Ddala enkulu ensonga y'okugabana obuyinza, ensonga ya federal giyite devolution. Mu kiseera kino obuyinza bwetuumye waggulu ate tebukozesebwa. Bwebukozesebwa bukozesebwa bubi, tebukozesebwa kuyamba ggwanga n'abantu ba Uganda n'ebirooto bye balina eri eggwanga lino. N'olwekyo tulina ebirowoozo bye twagala okuleeta biwulirizibwe, bikubaganyizibweko mu ngeri gye tusobola okutaggulula obuyinza waggulu, buddeeyo abantu gye bali babukozese okutuukiriza ebirooto by'eggwanga lino n'ebirooto byabwe. Ensonga endala enkulu y'ensonga y'Abannayuganda ebbanga lino lyonna abadde batakkirizibwa kulonda, abatateekebwangawo omukisa kulonda. Twagala okubayo enkyukakyuka mu tteeka erifuga akakyuka ebyokulonda, tubeere nga tusobola okubeera ne Bannayuganda abali ebweru wa Uganda nga basobola okulonda, ate n'abasibe nga basobola okulonda. Waliwo Munnayuganda omu gwe bayita Kalali Stephen, mu mwaka gwa 2018 yatwala gavumenti mu kkooti n'akakyuka ebyokulonda, n'agiwaabira nga yeemulugunya ku basibe ate nga yeemulugunya ne ku Bannayuganda bali ebweru. Kkooti n'esalawo eggweye ku nsonga eyo, n'egamba kimenya amateeka okubanga abantu abo tebabwe bamukisa kulonda. N'olwekyo tugenda kuleeta ekiteeso ekikola ennongoosera mu tteeka ly'akakyuka ebyokulonda, babe nga basobola okulonda. Eyo Bannayuganda gye bali ku bitebe bya Uganda ebiringa eyo 45, buli kitebe kisobola okufuuka polling station, n'amakomera buli komera lisobola okufuuka polling station, era buli candidate nga asobola okuteekayo agent we nagenda n'alaba ebivudde mu kulonda, era akakyuka ebyokulonda gasobola okuteekayo alabirira ebyokulonda mu bifo ebyo. Sirowooza nti ekyo kiba tusabye eggwanga kugenda ku mwezi. Kikolebwa mu mawanga agatuliraanye nga Kenya, kikolebwa mu mawanga nga Zambia, mu mawanga nga South Africa. Sirowooza nti kinene nnyo ng'okuggyako obwassemugayaavu n'obutafaayo n'okulowooza nti abantu abamu baddembe okukola bye bakola ne baggalira ebweru abalala. Ekyokulabirako Bannayuganda abali ebweru, ensimbi ze baleeta okukulaakulanya eggwanga zisinga ensimbi ze tujja mu mmwanyi ze tutwala ebweru. Kiba kitegeeza nti omugabo gwabwe mu Uganda munene nnyo, gulina okuweebwa ekitiibwa. So ensonga ezo n'endala zesikonyeeko zetugenda okuteeka mu mabaga ago, era nsuubira sabbiiti eno ng'etandise nja kuwandiikira Oweekitiibwa Sipiika amusabe anzikirize nsobole okuweebwa olukusa ogenda okwebuuza ku Bannayuganda okuleeta amabaga ago. Njagala njogere ne ku nsonga eyabuuziddwako wano ey'abanywanyi bange